Lieutenant Colonel, abantu bano boolaba newandize mukaaga ogw'ekiro wadde bakulinda, kubanga embeera ebanyize nebatuusa ku stage nga beekyaye, abaana baabwe tebakyasoma n'obuwombeefu. Nekyo kitegeeza otuwengayo wiiki emu mu mwezi, abantu ba mukene bano bagende bavube mukene bafune ekigulira magala eddiba. Maama, nkusaba ove wano ng'otukkiriza. Tubadde tukusaba fe abakyala abamukene n'abaana batulema okusomesa, otugambye tulindeko pulezidenti ajja kutuddamu mu kaseera katono nnyo, naye ffe tubadde tukusaba nga gwe bwe tulabako wano osooke otusumululemukko, tugende tulumbemuko ku nnyanja tusobole okuzaayo abaana ku masomero. Abakyala bano mbeebaza, be basinga okwenyigira mu nkola eya mukene. Nali ekatebo ensonga y'emu bunjakko yenna chairman nga bwagambye, emyalo gyaffe egisinga gikaze. Ate era nyawo wafande mase nga tunaba kukola bintu binkubiku biwera, tukole research emala ku ground. Abantu abamu batuwa amawulire nga sigemaki, nga sige matuufu, nga balina byenonyeza ng'abantu. Tugobere amateeka, kubanga we mulemera okugobera amateeka, we babakwata babaleeteyo, ogwange gwakukola mpapula zokka n'okubatwala mu kooti. Awo wenkoma, ebisigadde tubirabira eyo. Kakati muleke kukaaba. Nabagambye dda nti muzeeyo ensonga zammwe azimanyi. Mbasaba mulindeeko, agenda kutamu. Naye ate bagamba bw'oba okuba abaana kuba bonna, tokuba omu. Waliwo gye nayise eyo yonna yonna eyo lambuwa wamu amawulire mugalaba, nagenzi nga mbawayo enaku 2 bazeeyo abaana baabwe ku ssomero. Naawe mbawaddeyo enaku 2, mugende muzeeyo abaana.